Baganda wange ni mukosefu kosefu sirwa ansonga nti wachi chine inam alusazi siri urungi na ye mpalirizi duo kuvayo ko okwogera ku receipts ezijja ziyitingana ku social media abantu bagamba ziri fresh ziri biti naye baganda bange no company ebi registered ate company buli muntu agimanya atamanyi kyagijjemu naye olw'ensonga ennungi ennyo nti kiba kirungi nnyo okukuuma records mu company era nze neewuunye nnyo bano abantu bye bakozesa ebintu gwe n'ova eri n'oyogera by'oyogera nga tosose kwekuba ku mutima kujjukira nti mbadde mu kino naye nkyogera wano naye banansimba mu maaso mu kaguli enewe ebisibi ebindeese kubanga nze siri mulamuzi ate siri saidi neza byo byonna sibiriiko nze nabawa live yange mu pruvingira okwo era ebintu bijja kujja bijja mpola mpola abamazima bajja kuvaayo abali ekuba mu mutima ne bategeera nti ddala ddala nti ensi eno tekungulu oba tekwemazaamu balivaayo ne beekuba mu mutima naye bwe kiba nti bajja kummalawo yonna yo ensi tetugenda nayo so nsooka naki nti buno obutabo bwange mbulaba bwe buti bwe bufaanana naye natwalanga obudde ebintu byange byonna biri organized kati ono baamuyitanga studio yalinga ku midiya naye ng'afunayo kawikira essalale ke kitegedde bulungi ono nga bamuyita Stuart Kagolo owulira deti kyenu gino ba mikono gyabwe bambajje wakati ndowooza bajje ba kitegeera ono bamuyitanga Kenny Jemba olya bulungi guno mukono gwe wanaye kati mba kumuleeta kale kugamba ono bamuyitanga Emotions nsuubira kati nawulyako okusemba tali mu ggwanga kitegedde bulungi kale bwe tuba twogera ebintu bye twogera ono bamuyita Wilson byarabaha adukanya gundi gye bayita Showbiz kitegedde bulungi so banange muleke kudda eyo Fred Bugembe mutuleke kudda eyo nga twogera bwogezi na bukyayi oyinza yes Brian ayinza okuba nga ye mukyamu mu kino wanembeerako ne mukwano gwange naye yajja dda bamuyitanga Martin Ndijo kitegeera bulungi oba naye mufunye bufunyi ne mmuteekako kati awo mba sibitegeera naye nga ki kye ŋŋamba ono bamuyita Gabi kavubuka kaali kampi nnyo nako kaakano oba nako nkafunye bufunyi kati tuleke kwogera bintu omuntu bw'oba omanyi waliwo ekituuka nga ojja kufuna bufunyi nera ono Kagolo Stuart so eyo nevaayo Kenneth Mugerwa ono yalinga kameramaani wange ng'akuba bifaananyi kati kiki kyengezaako okujjayo ku kino nti si buli omuntu ali careless n'ebintu bye era bano abawala nze simanyi nayabateekamu eyo mbeera kukola bintu bitali mu magezi ntegeera bulungi nnyo omuntu bw'obanga wakeeranga enkya n'ofuna kasente ate n'ojja n'ogamba ebintu ebitali mu magezi kubanga oyagala okufuna amangu anyway sijja saagala kwogera nnyo kanukaani kano nako kaalinga wano walimba Shafiki Basteera baabano Shafiki Basteera Shafiki Steera waliwo ne omuwala eyabadde avuma ennyo simanya nali mufere tekitendwa simanya biki ye yalabirawo n'addukirawo yabeerangawo n'akasente ka saluuni n'afuna n'agenda neyetereeza guno mukono gwe ndowooza gwegwa sigugwe nze simanyi so naye nga sente naye yazifunanga 16 mu January 2018 ntegedde bulungi so tuleke kubeera eyo nti tulowooze nti amateeka geebase oba oliwa naye amateeka gajja kukola kitulamula nawuliddeko nono eyita Vivian Mutanda agamba nti siina kye nali mukoledde mu bulamu bwansi kitegedde bulungi konde zonna gundi naye gwali ku social media banne mugyetegerezenga bulungi nze I have no reason to hide anything nendabako wanne mukwano gwange Zara Toto naye yajjakoko
muna inga waluwe vize viganye munafuna yuka mumbere yu ila ndaba yono techite ndua wano nyina yalioba ya jati ya tuga mwenyumba ya muguira wibudake yu na jia yandi tila seko kunini nyebe binazi sagara kudawa kuye ninovu momuntu uwa dena ebanga na kuyamba noda askari wang sija kogela bintu vingi na ya I'm very embarrassed na abantu bambi zino sente naziku wanga za mama wo mitwala abiri yali transporting adayo no signing wano kitegedde bulungi sobo bo mvuma munnange ndikira mu akatibu ako tinasobola okuyamba omukomukadde nagenda jaraze kitegedde bulungi nabisigadde byo tujja kuzula slowly by slowly kitegedde bulungi akoye nikadde bali Mwana bana bintu byawe mpandika muno ibamu itanga kafodongo gwano abamanyi bamumanyi innovation yali nga akola bintu bingi kweze jina ndala million 3 something subuga Kevini oyina ye yemanyi nzavam nachi picture mwisi je bano bonanga makasente bakafunda tugume so really tuino kuba kumbeera aliri yani nankabirwa bano bali bana bajja kunsaba kasente zino era zaaliza mutanda Vivian allowances ze segedde bulungi so gwali eyo mu bintu byo byoli mukuoza wetugenda ate ku sitera se uno sitera uno milioni simanya kizali 15 alawe nsizi zino shafiki yaliwo ina witness nga na ye ndiye yo abantu bavu mu ruvuma Brian no sisobola kudda mu ebyo bintu bya chana kitubandi stera so kugamba bambi bwe tuba tuogera ebintu bye tuogera tubiveeko ano ndaba wano airtime bagamba tebabeeranga na masimu obazigi zino bazitekanga ku bloka ne mbuuza namu abantu abafunanga appointment okujja ku podium ndowooza Stella gwomwakubiranga niye ebintu bwe bijja nolabanga abantu babuukabuuka Stella wuno wano miliyoni emu nsanvu bisegeera so really bambi sitegeera si kiki kigenda mu maaso ne byonna like I said nti mbadde nina okuvaayo ko okunyonnyola ku bintu ebigenda mu maaso kano katabo ka salary nina abakozi bensasula mbasasulira ddala kigobonamba oli tasasula bantu mbarwaki sisasula bantu ate ova mu nyumba iyo anyway Stuart bano baba neno sente zizino bana bafunanga sente zilike olaba jukira tikali kabadde ka wikire ne kanuka sente kabwe kennyini mpulira bulungi so tuina byale abantu kangambe ne ku bantu abali mu podium muri ndiye abantu bampisa mu amaaso nti sasasula nga sente sikoze eki you know the truth abali iyo I don't have to explain much about this. These are receipts. This is a registered company. Kati NGO. Kati wanu botunulida. Kwa la wensezi zaba. Nabagi banu ba ambasada. Onumai komugwanya. Sege devil unji. Kenny Jemba. Sege devil unji. Kenny Jemba. Sege devil unji. Media coverage. Kuno yali mukozi naye temumumanyi naye kati njogera common figures abantu bemumanyi abalala nabaweranga mu dola ekitegedde bulungi so to olaba sorry yeah actually let me explain this is a someone who was going ali nzije bweru kujjo okwashalinga events ekitegedde bulungi so tuleke Siriki events tuve mu bintu ebyokudda okubalatira ku bantu mbono atadde ono Alex Muhanji zizino sente ze
wagu no mukono gwenimba eh chegedde bulungi so tuleke kubeera awo mu bintu bya byaki bya bya ono musajja wa fe bills bali bajjanu media coverage vision group sente zaabwe zizino gravity tuve mu bintu by'okudda wano sindi ebintu by'okudda wano ku baby love I have all nina ebintu kwegamba ebintu bingi nyo DJ Hearts shidi bantu bangi nyo kati gobodde eyo nodda ku social media mbona akola ki onulaga silivono Clever J ekyegedde bulungi imagine ina university ya Clever J you know so tuleke just kukulembeza bukyayi tugende bugenzi na kintu kigenda mu maaso bambi tugende na kintu kigenda mu maaso buli omwatu mulize maaso nkalirira ushegera bulungi zino tuzaba blogs ushegera bulungi kati tugende bambi n'ebintu ebitutwala maaso tuve mu bintu byokwogera samwa ebisigadde tubirekera amateeka sina kyengenda kwewozaako kyonna kimulaba mukyawe nga omukyala naye kyali si kibadde kimpitiriddeko sigadde ndi Brian twesabire